Yes, ku PROJOURN Media tuba tuyingiddewo okusobola okubanga ate tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga lyatu erya Uganda. Era nga bwe kiri nti ensonga gye tuliko olunaku olwaleero kwe kufa kw'omukulu amanyiddwa nga Jeno Elly Tumwine okubanga ate yafiiridde wali mu Aga Khan Hospital. Abamu kye bagamba nti kirwadde kya kansa, abalala ne bagamba nti butwa. Oluvannyuma lw'okuba nti emabega kaawo we yalinga ayogera kazindaalo yateekangako akatambaala. So omukulu kyaddaaki Bobi Wine avuddeyo anaba ng'ayogera ku nfa y'omukulu Jeno Elly Tumwine. Bobi Wine avuddeyo n'ateekawo ekyawandiikibwa ekigamba nti Genesis 3:19 nga kitegeeza for dust you are owulira and to dust you shall return. Nti oli nfufu oshegera era mu nfufu omwo mujjokola ki mujjokudda. N'ateekawo n'ekifaananyi kyani kya Jeno Elly Tumwine ng'agezaako okulaga nga ye nti ku nsi kuno bingi ebinzo twemazaamu naye ng'ate mwattu tuli nfuufu era ng'ate lujja kukya lumu nga tulina okuddayo gye twakola ki gye twava. Era mu mbeera eyo abantu bangi babaddeko ku posti ye ne bakomentinga nti rest in peace Jeno, so sad mwana wange, mayi musituuni wumula mirembe, nnyini buyinza yasazeewo siyinza kuwakanya musonyi we, teyamanya nti oxygen wa Katonda yeka. Oyo ye anti kaduka bwati bwe yayogedde. Omukyala amanyiddwa nga Nusfa Nakato yavudde na gamba nze kanywemu ku lwekyo ndoza owulira abaana b'ekisinde kya People Power ate bo balaze sanyu jereere. Oli n'agamba nti kati oba lwaki mubadde temukabika nga kabadde kaafadda kati embuutu zivuge. Ndoza owulira omulala omuwewo yasini kibirango yavudde na gamba nti the police has a right to shoot you afuse the police has a right to bury you. Ndowoza owulira ebintu oluusi bye tukola ku nsi mwattu ate biyinza okureflectinga ne bituleetera obuzibu. Ebigambo bye tugera Kabuye Boston yavuddeyo na gamba nti rest in power Jeno, thank you for your service. In God we trust, peace and love. Owulira Mapu Media nagamba nti nfuufu mu nfuufu vumuvu agende ajimuse ebirime byaffe twakoowa. Ugandans have a right to shoot and kill a dead body. Ndowooza owulira abantu balina obusungu bungi, abantu balina obusungu buyitirivu. So byebyo ebimu ku responses ezibadde ku posti ya Bobi Wine oluvannyuma lw'okuvaayo naba ng'ate naye yayogedde ku nfa y'omukulu Jeno Elly Tumwine. Yavudde n'agamba nti for dust you are and dust you shall return. Kale ku PROJOURN Media tukyakuwa updates nyingi nnyo, woba tonna subscribinga okola nsobi, woba tonna nyiga kade ogenda subwa mawulire. Kale likinga, commentinga, osubscribinge.